Bino babituukiddeko mu lukiiko lwe batuuziza ku ofiisi y'omubaka wa Pulezidenti atwala divisioni y'ekimaanya Kabonera Ahmed Katerega nga lwetabyemu abasuubuzi abeegatira mu kibiina kyabwe ekya Mpigi Multi Stakeholders Platform, abazirunda abeegatira mu Greater Masaka Pig Farmers Association ko n'abakulembeze okuva mu kitundu kino. Eri mu ofiisi ya Feri Kulufula esobola okugamba nti Sewanyana Embizzi yaguze bweziti ne bweziti. Abakulu abasirikale abapoliisi mpulideko information ye gambye nti twagambye okwekalakasa twachogedde era tubadde tuteekateeka okusaba olukusa era nga tutuuse ne mu offices ez'enjawulo okunoonya ngeri kije tugenda okwekalakasa olw'ebizibu byaffe ebituluma sirwa police tetulina buzibu na police yakwata bantu twalaba n'abaakwatibwa nga they were breaking lawful orders wadde baba yitababbi ne baba abasubuzi nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Sewanyana Charles basinzidde wano ne basaba bakwasibwe obuyinza n'omulimu gwabwe mu bujjuvu basobole okulwanyisa obubbi bw'embizzi nga bakozesa obukugu bwe balina. Sewanyana era alungamizza nti bo bawandiika buli aleeta embizzi mu Lufula ko n'oyo agimuguzizza kyokka ne beewuunya lwaki buli bakuuma ddembe lwe bakola ebikwekweto batuukira ku midaala gyabwe. Nga bagala okuvaayo abaalaba amaanyi ge matono lwaki kakato tuko tuteekako fayiro nti baakutta ababbi b'embizzi naye nga ne bwe bakutte tasuubula wabula akola ku mudaala kituluma kiva ku ki obukulembeze obwaffe tebukola. Njagala kusaba ekyokubiri tenda ey'omulimu gw'embizzi ebeeremu tunyigiriziddwa nnyo. Abasuubuzi abalala beekwasizza enkola yazi tenda jebogira konti eyononye buli kimu bwe batyo ne basaba tenda ebeeremu okwetolola Masaka yonna. Wabula abalunzi b'embizzi bakiikidde abasuubuzi banensingo bategeezezza nti mu basuubuzi bennyini mwe muli ababbi baazo nga n'oluusi batuma bannaabwe abeefuula abaguzi baazo olw'ekiro ne baddayo ne bazibba. Bano basabye abasuubuzi b'embizzi okwetereza bajjemu ababbi mu mulimu gwabwe. Mujewa abana abwe mutuma mubamanyi mubamanyi tukirize bana amazima gakawa nyetu tubugere mubamanyi abana abajja kushimira fimba twali mbizi nezeba guza kubeyi wabeyi fanetia nefo kisha tuliba nyivu nyo bantu baka abamaziga bana abamaziga baka aba mbizi yuna lazimazewo ebibu bana babuko nyeri yumba mze ndi victim wantu ababibu mbizi nabibu mbizi yangi enumba na ukutu usakati ero kubabwe yabbiwa emitawano mingi wezatandika okusituka okusingawo kubanga nze siri mwangu nange abakulu abo okujjako nga bakkiriza ne batuyamba ku mulimu guno naye kikyali kizibu okujjawo obubbi bw'embizzi. Sekyondwe Samuel akulira abalunzi b'embizzi mu Greater Masaka asabye embizzi zonna zisalibwe mu kifo kimu nga zeekebejjeddwa abasawo era nga ziyingiziddwa mu bitabo bwe kiba ng'obubbi bw'embizzi bwakulinnyibwa ku nfeete. Abatuumibwa nti babbi n'ababbi bennyini bonna bawona ekikoligo. Ekyokubiri nti abantu batunda ennyama ng'ekebereddwa abasawo bwe kikwatako. N'ekyokusatu twalina ekirowoozo nti ensolo yonna esalibwa olwa Ministry of Agriculture Animal Industry and Fisheries kubanga eyagala lipooti ne'likoodi embizzi ezo zibeere likoodidi. Adumira poliisi mu divisioni y'ekimanya Kabonera Kutos Titus alabudde abasuubuzi b'embizzi obuteetantala kwekalakaasa wabula n'akakasa nga bwe bagenda okwongera amaanyi mu kulwanyisa obubbi bw'embizzi. Naga yimire mukaduku wali tuweze na yeye byokola kuteka embere yokutisa tisa security yetu tugenda kukiliza. Avunanyizibwa ku bisolo mu kitundu Henry Mukasa alambuludde ebigobererwa mu kiseera kino nga mulimu aleeta embizzi mu Lufula okubeera ne bbaluwa okuva ewa nnyini embizzi okuva mu bakugu ab'ebisolo. Gyagenze okugula nannyini asooka mulamukolera kiiti n'agenda ewa ssentebe w'ekyalo n'amuwa ebbaluwa. Baluwa enedde omusawo ow'eggombolola agitwala n'amuwa internal movement permit. Waliwo inter district permits gavumenti maifu yezituwa Ministry of Agriculture and Animal Industry and Fisheries.
Sente wa division ya chimanya kabonera Steven Luchamzi wanu wa senzi de na wera Okutambuza Embizzi ne nyama yayo ngatekuli baluwa ya LC eranga n'Embizzi zonna za kusali wanga mulufula. Embizzi fena buli omu akwatibwako wako tulabenga ensonga eno iyo bibu Embizzi kendera. Ensonga okubitusaze wonti tewali Embizzi genda kudamu kutambuzibwa ngeva mu kitundu chafe ngateina baluwa ya sentebe wero suwanu. Kwa atu chidabi enti wabelawe betu li mwaguze Embizzi ajitambuze nga buwaya gade awava obubibu Embizzi. Tusala wanti Embizzi okutambuzibwa okuva weru ndi dua okutwalibwa mu kifo ekirala ino kubanga ene baluwa ya chia person wecharo ngiliko ne stampu. Tulowooza chija tuyamba okendeleza dala obubibu Embizzi. Nesonga nanti tugenda kuba ne before ebimanyiddwa. Wetusalire Embizzi zaffe.